Dana sirinda ko soko je Dana sirinda ko tugendera wano sodito mutiko Era ligani Simulate data that will be trained. Sina kuvako anti yinza okubeera nga eri sagale luzinge connection Egara ko you go ahead Hey, I supported them. They were to the canyon. Good.
Vas-y, t'es mieux quoi, t'as mon galop. Mon spacing, 4 meters, 4 meters. Guavas. Mapera. Musoga Machita Mapera. Mapera. Embori. Mapera. Mapera. Musoga. Mchungwa. Musoga. Tubieta Mchungwa. Kati Ashibaga Movita. Michungwa mapera byebimu cyane namba nemugete rabisigara byebimu amugete bichuka kakati kakati tuli wano mu makaga omukyala Christine Awori tuzze okumuletera ebintu omukyala ono ku lwokuna yakubwa abasirikale ba LDU ne police oyali atunda ebintu ebyetwogeddeko mu kibuga Kampala. President yaisa ekiragiro nti obutale bugalewo naye specifically nayogera ku ngoye nagamba nti engoye abatunda engoye balekerawo okuzitunda naye abatunda ebyokulya batunde naye n'omukyala yali atunda byakulya yali atunda michungwa yali atunda ngatunda gwabazinga wetubyogedde naye abasirikale bamusanga ne bamukuba emiggo nange nga wendi ne nkuba n'ebifaananyi ebyo bye mwalaba buli wamu nga bamukuba ono omukyala wa myaka ana mu munaana mukyala mukulu naye omuvubuka yamukuba emigo yali wa myaka nga abiri kwegamba nga kyennamiza kintu kibi nnyo kyennyamiza munansonyiwa abaana oluganda lwange si lulungi nga kyennyamiza kibi nnyo so fene tuvaayo ne tugamba bannange waaki tetuyamba ono omukyala olwaleero abantu ab'enjawulo jo bangoberedde nga ndi ku Facebook page live yange Facebook page yange ne bangobera ne bavaayo bonna ne bagamba nti basupportinga omukyalo ono I am happy response ebadde nungi nnyo n'amaanyi kati kiseera kino nzize n'abakulu mukulu wange ate siniya wange
Rubawa Abu Baker. Nze muita president ya president wangu ya president wa namauli ya mugwanga ze gwemanyi. Abala munsonyi we naye Bashiru yavako. Ah, Bashiru president mukulembeze. Mukulembeze. Bashiru mukulembeze muganda wa. Ye muvete. Tuzida kuchene tulesene we. Kakati no mukuru Ashbank. Kato. Sicho. Chine chenyini. Ya okuba okuva mu Ghetto TV. Naye ali wano atuse okulaba nti waliwo ebintu ebituuka ku mukyalo ono. Is one of the people abadde concerned ne bagamba naye wachi tetuyamba mukyalo ono tuberenga tu supporting in one way or another. So that's why we are here. Mukula oluwa buza ku bantu abantu laba. Mpozi mwena mwena njalo okubala musaako ate njalo okwebaza bonna abasobodde okuwaayo. Kubanga ensonga eno president we yavaayo n'agamba nti entambula y'olukale eyimirire then ne babeera nga bagamba ne n'obutale obuba nga tebutunda byakulya nabo bubeerewo nga buggalawo. Omukyalo ono yali mu kibuga omanyize nasooka n'enkeera n'empisaamu akeeyo before Alex nga tannajja kamu bano ekiseera kye baaliyo. Ne president mu kuyimiriza obutale yali tayimiriza bammere. Unfortunately omukyalo ono yakwatibwa mu fracasawo. Nyinza okugamba nti ebimu ku byaviirako okugoba abantu mu kibuga waliwo abavubuka abaasiiwukamu empisa kubatwala baka akatambi nga banyakula ennaanansi. Kati mu kunyakula ennaanansi ndowooza oba poliisi neegamba embeera eyinza okugyonoonekako neekozesaamu ku mukono ogw'ekyuma ate ne gujja kutwaliramu banaalumanya ne saalumanya omukyalo ono mwe yagendera. Naye ebiseera ebisinga abantu bagamba abamawulire nti waliwo gyoyita wamu ne bagamba nti tuli heartless nti ffe olumala okufuna ebifaananyi nga tukola ki nga tugenda. Ekintu kino initiative yatandikiddwa muganda wange Alex Esagala eyokuba nti akunganyiza omukyalo ono akantu konna kuba kati we bagamba nti tusigale ewaka nga talina kyakuliisa baana kitegeeza agenda kubeera forced okugenda wa mu kibuga. Ate mbooko oyinza okwesanga nga teyakoma kwolwo ng'ekyakaaba kuba obulwadde bwo tebuweddeewo okunaaba mu ngalo kyebimu ku bye tulina okukola okusanitizinga okubeera ewaka n'okuuma social distance. Yadde wano situgikuumye tugenda kubeerawo kaseera katini era tugenda kusanitizinga nga tuvaawo. Naye ebyo abatalina bwayinza kyewala nga embeera tetambula bulungi. Kati tusazeewo yasabye obuyambi mu bantu naye bino ebintu byemulaba ebiguliddwa wano tebivudde ate kwezo sente ze mwamuwadde aa. Naffe tulina akaffe ke tukozeemu akatinitini waliwo ne Ashbank ba Ghetto TV nabo balina abantu be bakwasaganyizaayo ne babeera nga bongerako ku ki ku buyambi. Era kye mba mmanya nti sente zonna nga bwe mwaziwadde Alex zo weeziri. Era nnyabo njala okukutegeeza nti bw'onooba ogenze mu kibuga ojja kuba ogenze kukubira bwereere. Ebintu byo kati bisinga akamere weekali ebintu bwebiri basically saagala bimenya kawunga bijanjaalo kabuto nako tukaleeso siikasiikako oyagala n'olya ku bboyiro basically akasukaali byonna Mungu akusaasidde waliyo abalala abaakubwa. In fact tuyinza okuba bo nga tusobola battressinga naye buli omu aba n'omukisa gwe mu nsi eno naye njala obategeeza nti abamawulire be bakoze omulimu guno ate era temukitwala nti abamawulire bali heartless nga bwe mutera okukola. Abamu ne balowooza nti ffe ogwaffe tuba kufunamu mu mbeera embi naffe olumu ebimu ebikolebwa tuba situbyagala naye nga biba ate bikoleddwa. So njala okwebaza mwenna abasobodde okusapootinga omulango wa Alex. Lwabeka webale nnyo president wange. Kakati kansaba omukulu Ashbank Kato naye babuuzeeko katono then tugende mu nsonga ziri eno. Yes, ku lwa Ghetto TV amanya n'eddoboozi yenze Ashbank Kato. Kati omukyalo oyo ffenna twamulaba mu bifaananyi ng'akubwa emiggo n'abakyala abalala twagezezaako banoonya bambi ne batubula ne tugamba anyway omukisa gwe gukutteyo yoyoyoyo
omukyalo oyo abantu bangi nnyo bakwatibwa kugamba olwokuba nnali mu myaka egituzaala ffenna abamu abeera jajja waffe abala abeera maama waffe tulina mukwano gwaffe ku Ghetto TV bamuyita Don Bahati Lubega n'atugamba mumanyi ki munyambe mugende mukyalire omukyalo oyo yangambye sooka omutwalire enkoko omugambe nti wano mu Buganda omuntu bw'asimattuka akabenje konna bamugamba genda olye enkoko yo ngeno tusooka tugula sseggwanga ennene ne tugimuleeterera maama genda olye enkoko yo natutikka obubaka obulala bungi nnyonyo mugenda kuba mu bulaba wano osobola tusobola okugira ebigyosembayo ebigenda okusembayo obubaka bungi bwe tusangidde muganda waffe Alex ne muganda waffe Abudeka nga ate nabo balinawo ate obubaka obulala kwegamba maama ennaku ze tugenda okumala mu kalantini oba myezi mukaaga omwana yakuba embooko bw'omusanga agenda omuweyo ne ku ssente ate ogenda kuddamu okumenya kugenda mu tawuni baneiba baabo bagabireko batugambye tukuleetereyo ne giraavu zizino abantu abajja okukyalira baneiba nabo bawe akasanitayiza abuka akuwadde ako bafuyira mu ngalo tebakuleetera bikolona ne masiki ziizo ojja bagabirangako mpolampola nga bw'oyagadde kati ka korona okagobyewo era abalabi baffe ku Ghetto TV bambi tukyagenda mu maaso n'okunoonyereza bali abakyala abalala nabo abaakubwa kibooko ezo tunaba tubafunye tujja bategeeza mubakwasizireko tewali ttabbu n'abatali bano abantu gye bali bangi nnyo abali obubi naddala mu kaseera kano aka kalantiini ate nga tugenda ku lockdown so osobola okubeerayo n'ogamba nti nze mbatumye munyambe mugende muyambe abantu bwe muti tujja kukikola abamawulire tetuli heartless nga president bw'agambye mpozi nga Alex tonajja njala okubira omulanga abannayuganda nga bino byonna tebinnagenda mu maaso abakyala ng'ono ekibatwala mu kibuga okuba nti alina famire n'abaana ab'okuyimirizaawo era ffenna ndowooza kye kitwala mu kibuga naye abagagga abali mu kibuga tukwatireko abantu kubanga bwo obulwadde sibugenda nkya tebugenda wiiki ejja tukwatireko abantu Abumu ne mkulu Ashbag mwebali nyo mwebali detala kakati abantu kakati abalabi abali ku live sawa yakati ne ku Ghetto TV mwebali nyo mwebali detala mbadde njagala kusoma manya buli omu yawaddeyo sente sente zonna ze mwaweereza zonna nzirina nga bwe ziri nga ngendo basomera buli kimu wano mufuyire paa onyiga wano abantu bannaye so kakati abakulu abatuwadde ssente abawulidde omulanga gwange ne bavaayo okuyamba ono omukyala mwebale nnyo mwebalire ddala njagala kusoma mannya munansonyiwa okubasoma mannya naye kansoma mannya mutegeere nti obubaka bwame butuuse omukulu ku namba yange ya MTN nateseyo namba 2 ne ngamba nti muweereze ku MTN oba ku Airtel abaweereza ku MTN nina omukulu gwe bayita Mr. Eric Edrin Ntalumbwa and family mawaddeyo emitwalo 10 mu 12 zituuse bwe ziri owokubiri Mrs. Gloria contributed 100,000 shillings Bangami, it's fine. Mrs. Gloria contributed 100,000 shillings. Yakoze seza transfer jibaita World Remit. Wokusatu yabadde Mrs. Mbabazi Akik, Diana, contributed 50,000. Wokuna Mr. Mudasa. Iqbal contributed 50,000 shillings.
Mrs. Sandra used World Remit and contributed 100,000. Mr. Ezra Mbonye contributed 20,000 shillings. I received 24,000 shillings from Stanbic Bank, but the person did not include the name. I received 103,000 shillings from Shira Natulinda. I received 21,000 shillings from Mrs. Lydia Kobusinge. I received 54,700 from Mr. Jonathan Ochom. Mr. Jonathan Ochom has well resulted. So, wona wona, nabuna gata zona zona. So na zwele za leti, nangana mwe, awale yu name mugata gata, mugata gata mwe mulawe. Katiku namba yange ya MTN, sorry, ya Airtel. Baba debantu wabidi ya baweleza. Mrs. Flavia Apio, ya weleza emitualo kuminesa tu, mukakaga, mulu nana, mchenda. Ya kwa zeseza Sendwave, www.sendwave.com. Ya zeko, Mrs. Brenda, sent 24,000 shillings. Katiku Airtel uko nafunye emitwalo 10 emitwalo 15 mu 15 ngatote seko withdraw charges 15 meaning jabade emitwalo 10 na mukaga zinafunye ku Airtel. Kati ngatuna teka ko ono mchala ono mkulu Jonathan Ochom nabade ku mitwalo 5 mu 7 kati obo yongeddeko Jonathan Ochom emitwalo etano mu 10 nyamuru savu au gatta kao ya deleka jino jiba data no mu savu gatta ko etano nkaga mwebi nkaga mwebi kati gatta ko 15 mu 15 nsambu mu msambu kakati sente zozo nawe ziri wano kanzi kuwe ozibale ozimu ozibale alex Ah, ka ruba beka confirminga zibale mwa otulabe kuzo mchalo ino 10 mukwatire Alex mukwatire onese ino 10 abili asatu ana Mukaga Musambu Je suis un peu plus de temps. Mukama katonda ya enzo badizao ya te mukowa mbubo chaso wala mchai nobu sobo uzo uya mchaso wala kungelo kuwayo bambi abo kuyamba webali banji abali mbweta afu banji chala uyo tumulete ne kusente nkaru tumulete ne kubintu webi karu ne kumve nkaru so kakati mbade nsaba mbade njagato wala mkisa guno okwe ya nzaba nange ababade kumukutu umawulido mulanga gwange mwebali nyo bambi mwebali dala chema kuze chama nyinyo I want to thank you so much. We have delivered 760,000 shillings to Mrs. Awori Christine. It's from your contribution. You contributed towards her because she faced challenges in town when she was vending her mangoes and oranges.
And then she was beaten up by LDUs and police. So I want to thank you so much for helping this lady. I am going to look out for the other ladies. So I call upon you who is watching right now to send more money so that I can look out for the other lady. And then also we support her. So I want to appreciate you so much. Let's first hear from Mrs. Aori to tell us maybe how she's feeling about this. So we are going to have a look at We are going to have a look at the TV. Saba mukama katunda mumpereze mwena mukisa mubaka yonaje mumpereze na glabie amina kakati kati owulirotya obulumi chawulira kubanga bade sinabo kufuna treatment kati gereje mumpade sente era ngenda kudwalero banjanja kubanga sobola kutambula ga mala dakika sato ga siumude ate sobola kuyimirira naye kati gye mumpereze bubaka ngenda genda mudwale mwebale nnyo mwebale ddala kakati abalabi baffe batuyambye ku mulimu guno twagala kubalagako ku bintu bya mutulese kiba kirungi nnyo tumulage ebiki bye tusitudde kasokera ku mukulu luba bubeka Balage, I'm going to go to the house. Akole ya kachapati mekavu tuna kutukaleso pozi na kachiri kachibimba abembali mwebale kulima kachibimba bujiri ngabe bujiri yanda kalonze ngenderebe mwebale kachibimba na kopa kolashi katuse kagadenti Akachai. Oyizo gamba yosigenda kunywa kuji. Noga akanywa kachai, olire kachapati mpola mpola. Ni sukari kilo sukari. Sima ne mpozi nzo chenja alo kukubira omulanga. Banna balala oboma nje bali. Oyizo gamba kamba weleze yo kilo nga bili sato. Kuba bali bachala okola nabo abasingo bamanyi. Oyizo ba weleza yo nga bukiro bubiri busatu. Naye tumumala ako kuba buno bwatte tumanyi dino kugenda naye obosobodde pozi sultrake bitu ya mukula kibala plage basule saka mukubira mwami ono mubugalo banange kwaga ni pako bugalo jisitule geto tv eze kwataganye erango mukuru Doni Bahati Lubega omanyo ya singo bugagga munsi yatusindise Atise ensawo ya sukari esitwa kilo nga bina. Namba. Zizo, zembulize esitwa nyo. Doni Bahati Lubega n'agamba, n'ata ku mwoko, n'agamba omuchere, mumutwalire kyalo kiramba. Kilo bina mwasatu. Nagwa omuchere. Doni Bahati Lubega n'atugamba omukyalo oyo, mumugambe. Alexander Uganda was smart to cover them. Fugama together, Yen Cocoyo. Then for Pugilese, ma'am, the Gilia, Ramoyagara. Now to call Wunga Wungo, Makutiana Makutia. Was the Obunga Traga Bagamba, Wadiwadu, or Mammy, I tried guided the unit to Moa, Kotomoa Kokamu. Adimu Karantin. Never have someone of Bawan. Ate bino bichi bino bidimba bijanjaro bijanjaro bidimba ya sabuni box number imwe mchinga 10 aha ye mwana yomya tukambye mumugulie glove zimu mumugulie mask bana imekuwa kuvuga rwanange bali zabadde bahati kuvuga kuvuga
Bine bintu bingi nyo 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 era gwesikala wa munyumba karantini ndi ojifunye mu mungeri iyo manayi ba bagabira kwanga bo yagala na bune bebe ebagena mu loko downi pegamba buli kimuka tikirungi ga mukiraba ya bana baliwo abana mujye mujye banange mujye abana bo baliwa babuje mami abafire ne ka sanitizer mujye mami abafire How are they feeling about this? How do you feel? How are you feeling? So good. Tell them that we are very happy for these things which we are seeing here, and tell them that we are happy to see these things when they are here. Okay. All right. So, ova kwa busemba yo kwa mkuru Ashback. Ova kwa busemba yo. Ne utusemba rako? Ne utusemba rako wano katuno? Ova yo ova kwa wao? Ova kwa busemba yo. Jango wano. Oyo bakabo obusembayo tuchigale obako obusembayo banane social distance bagana baffe mikwano jaffe bagaga bannaffe abali eye bulaya tuchibanye nti economy lead down siyo nayo na naye at least enjovune bwe kogeta tesobola kwenkana ambuzi ego sobola gamandize wade kale naffe waffe mu America economy eri bubi nate Uganda kya kacho kiri wasi mukusindikira obuyambi tuyamba abantu tetubituusa natuli yako yadde wade nolo atano kusenteza mmwe at least kusobola okwebeza oneri abantu okitegedde nolwekyo baganda bange ngaddo ni bahati bubega bwakoze nkoola abantu bonna mwena CTV ya mugisha oli mu America mwe bantu abayamba fe tujja kutuusa obubaka bwamwe kubanga wano wetugenda ate wagenda kubeera wazibu nnyo over to you Alex kasaba ne mukulu wa bubeka naye atuwa baka obusembayo by the way, nagenda kwesima wa president wana mawulire mu gwanga kyekyo toyagala mbyogere naye kamyogere kuba yawudde omulanga nayangu wa speed nagamba Alex ekyotu let's handle it so mukulu your last message Posing a message yange. Message yange. Kale kanjwe mu luzungu. My last message to you guys. We just want to thank you for the work you've done. You've saved lives because these people are fearing to go back to town. And remember, there's some guy who said for him, he's double Z. So these people were not going to go back to town, and that means they are not going to be eating. So we want to thank you. And then my appeal to the rich men, please try to help people, try to help Ugandans. Today I've seen Dr. Sudhiru Pareya and family, and then and company. They have given out food, and I've seen they have a big program of giving out food around Kampala. So
please, these are the people who also contribute to the economy. So if you support them during this time, it means that even if you are a producer, you have commodities that you produce. These are the people who buy them. So if you don't help them during this time and God calls them, it means your commodities will have no market. So my appeal to you is please, let's support Ugandans. Let's wash hands. Let's keep distance. Let's sanitize. If it's possible, which I think is, though so hard, let's keep at home. My fellow Ugandans, please, if you can do anything that can support and help Ugandans, please do it. Disseminate the message, teach the masses, because no one is going to pay you for the message that you're disseminating. But please, it's our role. We need to help and support the masses. But then please remember, stay safe. If you can't stay at home, use gloves, use a mask. At least you prevent some of the virus to get you. And remember to sanitize and wash your hands. I want to thank you. All right, thank you so much, Rukoba Abubakar, Mkulu Ashbak Kato. Thank you so much, Ghetto TV. We appreciate you, really. Mrs. Zahori, Christine, is very, very, very happy about what we have delivered today. All your money has been delivered. Yeah. I have not remained with even a 50 shillings. Not that, I've not even asked for fuel, transport, nothing. I have handed over the money the way you sent it. So I want to take this opportunity to thank you. Let me also take this opportunity to thank Dr. Sudhir Rupaleria and Rajiv Rupaleria. Rupaleria Foundation, you are doing a very great job helping the needy around Kampala. Thank you so much for that kind of job that you are doing. They are supporting over 5,000 families. So supporting even Pastor Kayanja. Exactly. Yeah, even Pastor Kayanja. Yeah. So they are supporting over 5,000 families. That is so good. And I'm told tomorrow they will be in Kamocha giving out food. So the ghetto youth? They will be there. So the ghetto youth there. Yeah, let me take this opportunity to thank you. Thank you for everything. Please continue to contribute. My numbers are there. Just send money. Then let me know. I will write down the way I did today. You can see. I have records. You see here? Yeah. Records because sorry. You are in Uganda. Tubereberufu. So, buli kimwe kiri wano ubwo ruwereza abawanu Mr. Eric Edrin awadeyo sente bwezi. Then I include the amount of money. So, I will do the same. Thank you so much. May God bless you. Good night. We love you. Aya. N'abayimbi mwongere okuyimba obuyimba obujukiza abantu okubanga ba sanitize akabobi kamara.